Sebo President waffe atera member wa Parliament ow'abantu ba Nyendo Mukungwe nyabo Honorable Juliet Kakande ne timu yonna ogwanga omulimu mwangu njagala beebaza bwebaza era mwekubireko engalo eza waggulu ne bwe baba bakuloga obuwanguzi obulaba wano obwa Honorable Mpuuga Samba abafa mufe Mpuuga yawangudde dda ne bwogenda ku ddoge Tanzania ajja kuwangula ne bwofuna omukazi omuyima ono Mpuuga yawangudde dda abeetuga mwetuge abantu b'Ennyendo basazeewo dda Mpuuga ye emupyaddeko ate era yaliko tagenda yekka agenda ne Juliet Kakande saidi eri tewaliyo MP mulala okujjako n'omugalati omubwati tekyaliyo ddogo lisobola tulemesa kuwangula ekyo kya olaba akasiki kafaanana bwe kati ate obuwanguzi bunaabeera butya bwe tumala okuwangula gulayo olugoye olupya yambala ng'agenda okufumbirwa yambala ng'agenda okuwasa kubanga eggulu lyakonyeemu dda munzikiriza olw'obudde Pito omwana w'omutaka Member of Parliament owammwe yennyini President wa Democratic Front ali omubwati Honorable Masayasi Mpuuga Nsamba ajja ayogereko gye muli sebo tukwaniriza